gari kuta video ya hivi anonya dana bia kwat sagambi ai mkama katunda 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 go mtonzi we gulunensi gwe nabambe yabambe nsino yagame nsebe une ba okupa kulubirirwayo ai mkama katunda gwe tundire nsino misozi walisi gwe dela munnumbi butu buwanuka butu mirinzi butu paka mayembe gambogo nokutuka bituvudde mu mbuga y'omwana wose wa mara musoko wali sinsi ngwe mwana wogwa kwasi nsino okuva ku lwelwelwe ensino yavaamu ebintu byonna ebisolo ebinyonyi ebyewalula na buli kintu kyonna nganze muddu esaalongo seggujja musisa ekisaawo ekirimu ebwe kimanyiwa nnyini kyo ndi musajja muganda neddira njuva akabbira onvubu ndi mwana w'omusiigewo kyabangi kabonawo musozi nezaawalusi mukama wange nga nze n'omujjukulu ono nakibingi omulwanya muli ng'ali ne Nnaalongo we naani nakati nambi nasulu nasanga ng'ali ne Lubuga we Nasuuna nga yembejja mbugiriza nkwasa amasomo gano mujye ofuze bw'emmundu mutwe emirembe mu nsi muno muze obwakabaka obwali okuva ku lubereberye nga bwe bwannaalongo Nnaalongo nnattimba magogwe bwe bwannaalongo Nnamusoke ne Musoke bwannaalongo bakiwanuka nnaabawanuka oba Nnamirembe oba Nnagaddi oba Nnansiko oba Nnakimu oba Nnagaddya jjajja mukama wange mukwasa effumu lino mulangira Nnakibinge nga ze ntabaazi zo era ojja kutabaalanga nazo okutuusa mirembe gituddire mutwe byonna mutuukize byonna nga byagala ku nsi. Bwana Katikkiro, olunaku olw'eggulo nnakusabye oyige okuwuliziganya n'Abaganda, olekeraawo okwegoba n'Abaganda era olekeraawo okuwaanyisiganya ebisongovu nabo. Omuganda bw'ajja n'akubuuza amayitire ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka, manya nti abeera abuuzizza omuntu omutuufu aba takumanyidde, kubanga yeggwe yateekebwawo ng'omuzindaalo oguwa abakopi ebifo embuga. Kakati omukopi ali mu kugamba nti nnakoma okulaba ku Ssaabasajja Kabaka akabanga kayise, kyokka ate era nga nnamulaba tali mu mbeera nnungi, naye amawulire ge nnasembyeyo okufuna gankanze nnyo. Mbadde nkusaba kumbuuya ku bikwata Kabaka wange ggwe n'ojja. Baakula olumanyiiro, baakula olugezigezi, baakula obutayina mpisa, kakati bambuuzanga baani ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka, nga Ssaabasajja Kabaka ayina abaana be, nga Ssaabasajja Kabaka ayina mukyala we, nga Ssaabasajja Kabaka ayina baganda be ne bannyina, nga Ssaabasajja Kabaka ayina bajjajja be ne bazzukulu be, mumumbuuzaako nga baani? Mayiga, bw'oba oyina obuvumu obubuuza Abaganda nti mumbuuzanga baani ku bulamu bwa Kabaka, waalisoose n'obannyonnyola gwawo w'otudde otuddewo ng'ani? Kuba nze nandirowoozezza nti Katikkiro ye yaali badde olutindo oluyunga Obuganda ku luli olulangira, oba oluyunga oluli olulangira olufuzira obwakabaka bwa Buganda ku Buganda bwonna obwawamu nga mwe mutwaliddwa omukopi, era ye ggwe eyalondebwa nga representative w'abakopi eri embuga, nga kikuvunaanyizibwako okujja amawulire embuga ogaleete mu bakopi, weza marungi oba mabi, ng'ate era gwayina okujja amawulire mu bakopi ogatwala embuga. Kaakati essaawa eno obuuza Abaganda abakubuuza nti mumbuuzanga baani, nga tonnababuuza mumbuuzanga baani, gwe sooka obannyonnyole gwe kye kifo mw'otudde, otuddemu ng'ani mw'otayagala kubeera questionable.
Mota ya gara kukoche za kajujibia wabibuzo. Kumanga nandilo woze zanti omugando kubuza katikiro we. Ama itile kukabaka we. Tekabe ila kamanyiro. Wabula abera mutise buvunanyizi wabwamiri mujengera ise makuba amatufu. Mukubanja kabaka we kubango ono gweba mutela wongo rutindo. Olumutu seife naba kopi. Situgenda kusala rutindo olu. Kugenda mengo kumanya bifayo. Ate era nabe mmingo tebagenda kusala rutindo luno kujja mu bakopi kye bava baafuna mediator nga mediator oyo yabeera katikkiro okujjira Ssaabasajja amawulire agafa mu bakopi agamutwalire ate era okujja amawulire eri Ssaabasajja Kabaka agaleete mu bakopi essaawa eno musajja mukulu ali mu kubuuza nti ombuuza ng'ani gy'okoma okubuuza ombuuza ng'ani nange ngenda kukubuuza bwana katikkiro gwawo otuddewo ng'ani. Echikulu statement je wakoze yansanyudde obaje mukola bulijjo. Kabaka ayina abaana be. Kabaka ayina mukyala we. Kabaka ayina baganda be ne bannyina. Kabaka ayina bajjajja be ne bazzukulu be. Kabaka ayina bassenga be. Kakati oyo abuuza ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka ambuuza ng'ani oba okirese bulungi. Singa wagayi Mutebi ayina abaana be. Mutebi ayina mukyala we. Mutebi ayina baganda be ne bannyina. Mutebi ayina bajjajja be ne bazzukulu be gattako bassenga be. Then ya wali badotu mezo kutubuza anti mumbuza ngani. Nebu omule tanga Ssaabasajja Kabaka tavunanyizi wa kufamili mo. Wabulabu omule tanga Ssaabasajja Kabaka avunanyizi wa kufefe na abaganda. Era yensonga wachi mchifocho wakatikilo tateka omulangiro oba mumbeja. Ateka omukopi munnaffe asobolo kutubu ulire bife mbuga. Singa yali tayagala tumanye bife mbuga n'ebifa ku bulamu bwe yali taddewo muganda w'oyo gw'otujuliriza. Yali taddewo mwannyina oyo gw'otujuliriza. Yali taddewo omwana w'ejjunja oyo gw'otujuliriza. Yali taddewo bajjajjabe abo b'otujuliriza. Yali taddewo omuntu yenna amulinako oluganda naye gwe wali sose ne weebuza. Lwaki ateeka wunzo omukopi? Kulaga nti si wa famire emu. Wabula wa Buganda yonna. N'oluvannyuma mukubwa wa Buganda yonna ono gwataddewo kya buvunaanyizibwa okutuusiza obubaka bwonna eri Obuganda okutuusa obubaka ku mawulire gonna agakwata ku Ssaabasajja eri Obuganda bwonna ng'era y'ayina okujja amawulire okuva eno mu Buganda agatwale embuga agategeeze Ssaabasajja Kabaka. Owange ekyo ekifo mwoli tebaakutungira mukitungire bwe olaba nga kikulemeredde kyamuke. Eche chifo mwoli teba kubajira mubu bajizi. Bola banga chikule merede. Chamuke. Omuganda alimu kubanja Ssaabasajja Kabaka we. Omujuli disa abalangira naba mbejane mchala we. Wewebuzi. Mubiafa wabia Buganda. Wali yomu kopi. Eyaliase Kabaka. Oba wali yomu kopi. Eyalia wambi Kabaka. Na tulakuna mulondo. Mademba nyinti abalangira bebete ango kufeda nedda. Jono Ssekabaka Kimera yakuba Ssekabaka Gundi ye naatuula nga naye yali muganda we oba yali mwana tata omuto oba yali mwana wani kitegeeza nti okusinziira ku byafaayo n'ebyayitaffe abakopi tetulina bulabe eri Ssaabasajja Kabaka tukuuma mukuumi naye ate abo bonjuliriza abooluganda we abaana b'engoma ate era y'ensonga lwaki tuli beeraliikirivu kaŋŋambe Ssaabasajja Kabaka yaweebwa obutwa. Olowooza nze omukopi nnabumusanzaawo. Mutera okugamba nti waliwo abatujjira information yaawe Mmengo batabuletabule Obuganda gwe sooka weebuuze nti abatujjirawo beddira njovu beddira nvubu oba balangira n'abambejja katugambe nti weekiri bagitujjirayo ng'era esaanyawo Buganda nga bwe mugamba mwali soose ne mwebuuza baani abagitufulumizaayo beba abantu bebamu. Bo juliriza. Mayiga njagala okutegeeza. Ti Omuganda tatamiira nga tanywedde oba tatagalanga tanywedde. Omuganda buli lwalaba omukka mu bbanga. Kimuvunaanyizibwako. Okunoonya omuliro we guli. Oba kimukakatako okukimanya. Nti ewali omukka. Tewabula muliro. Kakati sebe ebyokwekwasaabyo. Kabaka ayina abaana baani amuganya abeere nabo. Ani abamugobyeko. Kabaka ayina mukyala we. Kabaka ayina ab'enganda ze. Kabaka atetubanja. Mutebi taata wa Ssambogo. Tetubanja.
Mutebi tata wa Semakookiro. Tetubanja Mutebi. Muganda wa Nakibinge. Tubanja Kabaka wa Buganda baba gande saa weno. Bali mukubanja Kabaka wa Buganda. Abo bojuliriza. Teba matalinga. Kubanga ne mu byafaayo abo bennyini bojuliriza. Beba zenga basanyawo. Baka baka. No kulaga kugobula zomu gana nti ombuza ngani. Gwesoko omunyo nyoli omukule imbera ngani. Era gwa otude. Otude wongani. Otude okuluwa muganda kuweleza muganda. Era gwa nsonga cheribe yomu zinze nyomu buganda. Ngesinga saba sajja kabaka. Faba ganda saba sajja kabaka. Tumuita namunswa. Saba sajja kabaka wabeira namunswa. Echitegeza nti fengaba ganda tuli nkuyege. Omugaso gwe nkuyege ili namunswa. Kubugiriza namunswa simpe weleme kumufuwa. Wabulobu labe bonna buleme kumutu ukako. Esa weno omuganda akubuza kukabaka we. Omubuzo ombuza ngani. Ongamba kongani. Lwaki tokola ebibyo. Bino ebyeno n'obyesonyiwa kubanga kabaka ayina baganda be. Tewali mulimu gwa muganda mukulu naddala omuganda omusajja gusinga kukuuma bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka. Era ggwanga mujje bwevuga ne bwoba abadde wapatanye olulimi nga luliko ssente nnyingi tokkirizibwa kulima. Oyina kugenda mbuga kumanya gubadde. Ggwanga mujje bwevuga ne bwoba wabadde osuubudde ebyatika oba ebyonooneka. Kikuvunaanyizibwako okusooka okubireka. Osooka omanye ekigudde embuga. Nga tonnasindika muganda kukola bimukwatako. Tewali kikwata ku muganda kusinga bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka. Bwana Katikkiro, bw'owulira ng'omuntu amannya ng'ayitibwa Kikomeko, bw'aba si mubbuli, automatically abeera yeddira njovu ng'era muzzukulu wa mukale Kambugu ng'akabbira omuvubu. Kakati bw'owulira ebigambo ebifumutuka mu kamwa ka Kikomeko omuganda nga byoleka obulumi n'obutali bumativu ku mbeera ya Ssaabasajja Kabaka we nga tonnamuvuma kamanyiiro nga tonnamubatiza linnya lya butalina mpisa nga tonnamubatiza linnya lya kutijja waalisoose n'ofunawo okunoonyereza okw'amangu okumala n'onoonyeza ne weebuuza nti naye omwana ono ddala kituufu muganda. Bw'omala okukizuula nti muganda ojja kuba ofunye ansa y'ebibuuzo byo by'obadde weebuuza. Kulwaki atijja? Kulwaki ayina akamanyiiro? Kulwaki ali so inquisitive ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka? Lwaki anuuka ensingo okwagala okulengera ebiri eyo lwa nsonga nti muganda ng'ate omuganda yakakatibwako okukuuma obulamu bwa Kabaka we y'ensonga lwaki ne mubambowa temwabeeranga mubalangira n'abambejja. Abambowa baabeeranga ffe abakopi. Kakati omukopi abuuza kyakuumidde ebbanga ate omukkakkanako omuvuma akamanyiro. Omukkakkanako omuvuma akajjanja. Mu kifo ky'okuwuliziganya naye mu buntu, osazeewo okuvuma muvuma omugambi n'omugamba nti wuuno ali mu kuzannya ebyobufuzi ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka. Bwana Mayiga, Bwana Katikkiro, kati nze yeekolya swazannyira byabufuzi ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka, nze atagenda fuuka MP. Nze sirina yadde empapula z'ekyomusanvu ezinsobozesa yadde okufuuka kansala asooka yadde ssentebe w'ekyalo. Sirina bitabo, sirina byogera. Kati ngambo otya nti nsanyi ebyobufuzi mu bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka. Singa mbadde mugwira nga siri muganda oba kaali baddeko noga nsanyi ebyobufuzi. Kyokka ate ne mubagwira kati waliwo abayigira ddala okwagala Kabaka kubanga Kabaka taata w'abantu bonna si baana ba Buganda bokka kubanga e Buganda ewaffe gye tusinga okusembereza abantu ab'enjawulo okuva mu kabira ez'enjawulo. So omuntu yenna bw'ajja n'akubuuza ebikwata ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka, leka kkayita kamanyiiro. Ssebo w'ekitiibwa, leka kkayita Katijjo. Wuliziganya buwuliziganya naye kubanga oli mu position ekola ng'omuzindalo okutujjira obubaka eri ng'obuleeta mu matu gaffe. Naye obuzindalo oluusi tebubaamu manda. Lwekazeeko amanda ne katandika okwogera. Kwogera kavuma buvumi, tekwogera eyo byakateekesaawo kukola. Oweekitiibwa Katikkiro, kola bakatikkiro abatuufu kye balina okukola. Wuliziganya n'Abaganda
Otherwise, Omuganda munyivu nnyo. Omuganda mutamufu nnyo. Wuliziganya buwuliziganya nawe. Wejjemu arrogance n'amalala ag'ekikanga ekyawaggulu. Kavidi yako kensoso okubazannyira. Bano bagamba mbu tutijja.